musana gwogumaze okuvira yakugamba golokoka yaka ezibadde ensozi zonna zimaze okusanuka tunula wetegereze omukanga azikiridde obusale bwe bufuuse omuyonga kawejjungira ase nga yebagadde kuba kerubi mukama akuviriddeyo n'ekitiibwa kye kakirabikire kugwereyo golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka kama kuviriddeyo ne bakabaka balabye okumasamasako tunulawo magemage akuŋŋanyiza bangi gyoli bawalabo ne batabani bo balengere bazze n'ebirabo bingi obusukirivu obw'okunyanja n'obugagga obw'amawanga bakuleetedde golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka golokoka yaka kwatiddwa ekisa kingi ezigizo tezigalwe nga w'emisana n'ekiro oyingiza obugagga bw'amawanga banaggwanga balizimba enkomera zo bakabaka bali kuweereza golokoka yaka golokoka yaka mukama kuyise golokoka yaka leero akusiimye golokoka yaka akutaddemu ekitiibwa golokoka yaka ogenda omujulire obadde mwesigwa mu bitono akukwasa bingi akutumye mumawanga kyekyo kyenyini mukwano gwange nga porogaramu yaffe eyagolokoka yaka Rise and Shine Never Give Up. Katonda nga woliwekisa amaze okutuyingiza ku Baba Television okubalisa ku kigambo kya Katonda. Eno ye programu yo mukwano gwange ngeri wakati mu kiro mukama nga agamba ati golokoka yaka kubanga omusana gugutuuse n'ekitiibwa kya mukama kikuviddeyo nti ekizikiza ekikuuta ekiribika ku mawanga naye mukama Katonda wo alikuvirayo era n'ekitiibwa kye kigenda kubanga kirabisibwa eyayogera mwesigwa era n'okola yagenda okola kubanga tewali kigambo ekinaava ngeri Katonda ekinawulwanga amaanyi n'olw'ensonga etuli ba mukisa w'Oluganda okubanga omulembe gwaffe guno naffe Katonda atwesigisiza ekigambo kye n'agamba twala obubaka wange buno eri abantu era nkimanyi nti Katonda w'ekisa ekingi agenda kubanga tukola bulungi nnyo nze ndi wano naye mukwano gwange waliwo Katonda kyagenda okubanga ayogera mu bulamu bwe twebaza Katonda kula programu ezigenda okuvaako ebyo bibadde bya bukulembeze mukwano gwange kati eno ye programu esobola okutugattaganya feena kwegamba ye Katonda wawona n'abalina omubiri era ye Katonda ayagala abantu wena okusukuluma nga ffe tumwagala alina pulaani ennungi eri obulamu bwaffe alina pulaani ennungi eri amaka gaffe alina pulaani ennungi eri eggwanga lyaffe era buli muntu yenna ategedde ekyama ekyo n'agamba naye mukama alina pulaani ennungi kyeba bate Oluganda twebaza Katonda kula management eye Baba Television twebaza Katonda olwa mukwano gwaffe Honorable Moses Grace Balyeku n'abantu bonna mukwano gwange abagenda amaaso kubanga bayimira n'obuweereza buno kubanga kyemanyi nti Katonda buli watandika kyatandika Oluganda Katonda si mwana muntu omwana w'omuntu atandika n'alemererwa naye buli kintu kyonna kyogenda ng'okola mu ngeri y'owa Katonda obugabirizi wa Katonda bugenda kubanga bweyongera okulabika
kubanga katonda ye katonda ow'ebiro era ye katonda ow'ebiseera. Bwe tubanga tuli mu biro ebifaanana bwe biti mukwano gwange, tekitegeeza nti newankubadde ng'olaba ebigenda amaaso nga bibiri bwe bityo nti omukono gwa Mukama tegukyakola. Abooluganda, omukono gwa Mukama gukyakola, omukono gwa Mukama gukyalokola, omukono gwa Mukama gukyawonya, era katonda ow'ekisa ekingi akyali ku Namulondo ye okulamula eggwanga lye n'abantu be. Kyebalaba ti puroguramu eno egamba ti golokoka yaka, nga katonda atuleese omulembe guno, era yeno ye kanisa yo ku ssaawa eno Mukama katonda nga waliwo ekisa okuyita mu kigambo kye. Nja kubanga ndungamiza omwoyo wa Kibumba omuwa Weekend, kubanga eno television eyowa Kyabazinga, okubanga twogera ku kigambo kino ekireeta isuubi mu bulamu bwaffe. Ekigambo kisobola okutuleetera okutegeera nti Kibumba omuwa Weekend akali ku luuyi lwaffe, era amawulire amalungi essaawa eno nungi ino, kuba abantu babanga abasinga obungi nga batendwike, abasinga obungi nga bali mu birooto ebitategerekeka. Aye waatoola akaseera kano wakaayo mu maiso ga Kibumba omuwa Weekend wakuba ti no, waliwo ekigambo Kibumba kyajja okuba nga yogera mu bulamu bwange, era wokwata eddoboozi eno naawe niweegatta nange n'ogamba no, waliwo ekigambo oli mulokole toli mulokole, simanyi ddiini kiri obeeramu, but I know God is the God of all peoples. Ye katonda w'abatonda abalina omubiri, era tewali kintu kyonna kyonna ekimulema. Kati katonda wabanga ye katonda wonna wali omubiri, agenda kubanga akozesanga ekibya okwogera mu bulamu bwo, okwogera mu magenda go, era kyendidi ti kulekisa kya katonda, katonda agenda kutukola bulungi nnyo, kubanga ekigambo kya katonda kyo kitala kyaboogi bubiri. Nze nkyogera ne kinkolamu omulimu, naawe okibulira kigenda kukolamu omulimu kulekisa kya katonda. N'olw'ebigambo ebyo mukwano gwange, eno ye kanisa yo gye bayita God's in Glory Ministry International okubeddera mu kibuga eky'Ebugembe. Mukama tukoze bulungi nnyo, era saabisi zaffe zitambula bulungi nnyo, naye wandibadde ng'otwegaatako, kubanga katonda atuwadde ekisa eky'omulembe guno okubanga twogera ku kigambo kya katonda. Tulina saabisi zaffe kwegamba si mpanvu nnyo, tutandika ssaawa emu n'ekitundu. Ku ssaawa 6 n'ekitundu tubanga tumaze okukola ki? Okusinza katonda waffe. Naye tusubwa puroguramu zaffe kubanga kwemu kitundu paka ku ssaawa 4 wabeerawo Bible study, omuntu nga bakusomesa ekigambo kya katonda. Ekigambo kino bw'omala n'okisoma n'okitegeera ogenda kubanga owangula. Lwako ebyo mbyogera kubanga omwoyo wa Mukama awati wanungamiza nga tendabana kusaba omwoyo omutukuvu abeerawo. N'olunaku lwaleero katonda agenda kutukola bulungi nnyo. Teweerabira mukwano gwange eti kino ky'ekigambo ekibeera wakati mu kiro ssaawa 6 gw'ekiro paka ku ssaawa 7. Katonda aba aleeta ekisa kye eri abantu be abamwagala, nga we yayogera mu kigambo kye n'agamba ati nze njagala wabanjagala n'abananyikiranga okunoonya banandabanga. Kubanga omuntu okubeera ku ssaawa eno y'omukaaga ey'ekiro, amazima eyo ebeera levo gy'otadde emaaso ga Mukama ti nkwagala. Si kya buli muntu abooluganda, kyebalaba ti katonda nga walumala olw'okuba si kya buli muntu yenna. Katonda kwetaaga olunaku lwaleero wona ategeera amazima g'ekigambo kya katonda, obulokozi bwa katonda bugenda kubeerawo. Katonda si mwana muntu okulimba, n'olw'ebigambo bye tugenda kubanga twewombeka, naawe obeereko n'essala gy'onsabira ogamba ti Mukama kati ekigambo kyo leka kikole mu bulamu wange. Mukama mulungamye abeere nga ayogera mu bulamu wange. Eyo essala naawe ogisabe mukwano gwange, katonda agenda kunungamya, era ku lw'ekisa kya katonda ogenda kulaba obulokozi bwa katonda mu nsi eno ey'abalamu, kubanga Mukama mwesigwa. N'olw'ebigambo leka twewombeke tusabe eri Kibumba omuwa Weekend, omwoyo mwamufu abe nga atukulembera, era ekitiibwa kya Kibumba kijja kuba nga kituviirayo mu Kristo Yesu omwana wa Kibumba ab'omulamu. N'olw'ebigambo ebyo Kibumba omuwa Weekend nkwebaza olw'omukisa guno omunene gw'ompaire okuyingira ku television eyawa Kyabazinga okuba nga ndisa abantu emmere y'omwoyo. Era Kibumba omuwa Weekend nnyaniza omwoyo mutukuvu, omwoyo mwamufu abe nga nkulembera, kubanga wayogera mu kigambo kyo wakuba nti eri awo abakulembera omwoyo w'omwamufu era be baana ba Katonda. Ekigambo kyo era ekiwono kyo nga kijja maiso, mubeemu abalokoka, mubeemu abawona, ate mubeemu bw'okyayisa owa Kyabazinga ow'ekizikiza obayingize mu wa Kyabazinga obulamu butagwawo. Ekigambo kyo era bwekiwono kyo nga kijja maiso, mubeemu abawona, mubeemu abalokoka, era ekitiibwa kyo Kibumba omuwa Weekend kibe nga kibonekezebwa mu byona byona okubeerawo kukubeewo, ekitiibwa kye kiboneke, era abangi abanakiwona nga baatya ne beesiga erinnya lyo. Kibumba nkwebaza kubanga ekyo maze okukikola okuyita mu liina erisinga amaina gonagona eri omwana w'omutukuvu Kristo Yesu, era ffena nga tuddamu nti amiina. Ndambya Kenneth Gemanyaga nga oluganda
omuweereza wa Katonda ow'omulembe guno omukodimi w'abasoga okuva ebutaleja ku lw'ekisa kya Katonda. Kati n'olw'ensonga eyo mukwano gwange, eno ye programu yaffe Golokoka Yaka, Never Give Up, Rise and Shine. Inti tobivaako okubeerera mu kanisa ey'Ebugembe ku Kasedo Road mukwano gwange awo wetubeera. Katonda tuweereddemu omukisa okubanga tubeera mukwano gwange ne tuliisa abantu emmere y'omwoyo. Ekanisa yaffe eri kukuwo teri mu kisagaata, era wabanga ojja kutukyalira ogenda kubanga oyambuka kwegamba Kasedo Road eri wali waggulu, ffe tuli wano wansi, Church of Uganda eri waggulu, ffe ne tubeera wano wansi, tuli kukuwo kwennyini. Buli gy'olabanga eri mu kisagaati ensi waffe, ffe tuli kukuwo kwennyini. Era kyemanyi nti Katonda omuyinza w'ebintu byonna agenda kubanga akozesa ekanisa eyo okuleeta revival mu nsi muno mu Luganda, kubanga bwetyo Katonda wakola. Kya Mukama yagamba ati Golokoka Yaka, kubanga omusana gwo gutuuse n'ekitiwa ky'ekibumba mu weekend kikuviirireyo. Nti ekizikiza ekigemye kiri gema ensi eno yona ayi kibumba mu weekend ajja kuviirayo, era n'ekitiwa kijja kubanga kiwoneka. Kati kyeba bati mukwano gwange, ensi eno ebeeramu ebintu bingi nnyo ebireeta omwana w'omuntu okubeera n'ekizikiza. Wali ebintu ebigolokoka naye ng'omulabe kyanonya ayagala kuleeta ekizikiza mu bulamu bwo. Kyebola bati ekanisa nga kye kigambo kya Katonda mwe kibeera. Mukama kyeba agamba ati no, gamba abantu bange kubanga gwe ni Katonda, you are the winning team. Buli omuntu yenna wasemberera Katonda n'agamba Mukama nga we kyayogerwa leka kimbereko nti newankubadde nga abantu bali mu kizikiza, newankubadde nga amawanga gali mu kizikiza, naye ekitiibwa kyo kibumba kibenga kimbonekerako. Kubanga buli we twogera ebigambo bino ebikwatagana ku Wakabaka ow'eggulu, Katonda ye mwesigwa mukwano gwange. Kyebola bate Bayibuli eno nga yendowooza ya Katonda, ebigambo bino byayogerwa naye nga Mukama kyanoonya, anoonya gwe nange weekwate ekigambo kino. Kubanga buli we twekwata ekigambo kya Katonda ne tutambula mu kigambo kya Katonda ne tulowooza mu kigambo kya Katonda, obulokozi wa Katonda bubeerawo. Era Bayibuli eno kyebola mukwano gwange erimu abasajja n'abakazi bangi nnyo abawula ekigambo kya Katonda ne batambula nakyo. Era tulaba abantu bonna abavanga ku kigambo kya Katonda mukwano gwange bafunanga ebizibu. Naye buli w'olulemera ku kigambo kya Katonda, ebigoloka bibeerayo, ebiwakana bibeerayo, ebyesaza bibeerayo. Naye olina okubeera omukazi n'omusajja ogamba ti no, I will never give up. I will never give up until my destiny is established in my life. Ekyo bubanga ogolokose mukwano gwange n'oyogera mu bulamu bwo, kyeba Bayibuli egamba ebiro bino bibeera bwe biti, Katonda anoonya ekanisa egenda okumusinza amazima n'omwoyo. Kubanga twebaza Katonda olw'amalayika ow'ekanisa eya God's New Glory Ministry International. Amakanisa gana gemulaba mu Uganda gabeera n'abamalayika, era abamalayika bano baleeta obubaka okuva eri Katonda nga bagamba ati kino ky'olimeeta okubanga okola ki okola. Kubanga buli tukola okwagala kwa Katonda ne kukolebwa, abooluganda obulokozi bubeerawo. Kyebola bati nga God's New Glory Ministry International, Katonda atuwadde omukisa guno nti kati saabisi nga ekanisa ebizimbe babiggulawo, tulina saabisi eya Bible study, abantu okubasomesa ekigambo kya Katonda. Ekigambo kya Katonda kikola kitya mu bulamu bw'omuntu. Ekigambo kya Katonda kituwa kitya amaanyi. Era omuntu omulaba alumba atya omuntu, era omuntu asobola atya okuyimirira, anayimirira atya okuwangula ebyo bimulumbye. Kati gye emisomo gigenda amaaso mukwano gwange, musabisi yaffe esooka nti ekigambo kya Katonda kirina eti okusomesebwa. Kubanga Katonda aleeta ekanisa nga temanyiddwa, era nga omuntu agamba naye analimira mu kifo ekyo n'aleeta obulokozi. Katonda wanaabanga n'akola ekintu akwata ebinyoomebwa ebitategerekeka, ekanisa nga temanyiddwa, eyo Mukama Katonda asobola okugikozesa mukwano gwange okufuuka ensonga. Kyebola bate Bayibuli eno mukwano gwange nga yendowooza ya Katonda erimu ebintu bingi nnyo, naye nga Mukama Katonda lwaki yabireeta era lwaki byawanduka n'ebibeera byebyo, nga Mukama ayagala gwe nange otandika okubeera omukazi n'omusajja eyeegendereza, ogambe ti Mukama Katonda ekigambo kye kiramu era kikozi. Tewali kigambo ekyajja mukwano gwange mu magezi g'abaana b'abantu. Kyebala bati Katonda we yali ayogera mu kanisa eya Philadelphia ayogera mukwano gwange wogenda mu kubikulirwa. Twogera kanisa eno, ekanisa yali temanyiddwa, tewali muntu agitegeera, naye Mukama yali agimanyi.
musinga temanyidwa abantu kati bamanyidwa naye mukama yali alaba ekanisa eyo nti okuyita mu kanisa eno obulokozi wange ogenda kubeera muno. Wogenda mu byawandiiko ebitukuvu okubikulirwa in the book of Revelation essula eyokusatu olunyiriri olw'omusanvu ebayibuli eyogera ku this is an obedient church. Ekanisa yali kwegambanga ng'ovunye maaso ga Mukama Katonda. Ebayibuli kyeba egamba nti eri malayika ow'ekanisa ey'Omufaladiya wandiika nti waati wayogera oyo omutukuvu ow'amazima alina ebisulumuzo ekya Dawudi agulawo so tewali muntu agalawo tewali muntu yena agulawo nti manye ebikolwa byo laba nateeka mu maaso go oluugi olugudwawo omuntu yena lwatayinza kugalawo ng'olina amaanyi matono n'okwata ekigambo kyange so teweegaana linnya lyange. Laba ng'abo ab'omu kuŋŋaaniro erya Setaani abeeyita Abayudaaya so sibo naye balimba. Laba ndibaleeta okujja okusinza mu maaso g'ebigere ebyo era ndibamanyisa nga nakwagala. Mukama yebaze. Kati ebigambo bino mukwano gwange Ebibuli egamba ati eri malayika ow'ekanisa ey'ebugembe nti Katonda yatwagala okwagala kunene kyeba aleeta program eno eya never give up arise and shine nti manye ebikola byamwe newankubadde nga temumanyiddwa muli kanisa gyenonze omulembe guno nti abantu bangi nnyo abagenda okubanga bayita mu buweereza buno ngenda kwogera nabo ngenda kubasimulula ngenda kubawonya ngenda kubajjako ebirooto bikyamu ngenda kubayigiriza okwagala kwange nga wekuli kubanga weekuume ekigambo kyange kubanga Mukama Katonda wayogera ku bisulumizo kya Dawudi. Ekisulumizo kya Dawudi kyali kikikira obuyinza owa Katonda mu linnya erya Kristo Yesu nti Kristo Yesu yalina ebisulumuzo ebisobola okugulawo ne watabeera muntu mwene asobola okugalirawo. Abooluganda buli bwe tugolokoka ne tujja amaaso go yali waggulu ennyo amawulire amalungi mukwano gwange Katonda taloonya oba okubanga omanyiddwa oba kubanga tomanyiddwa naye Katonda anoonya omutima gwo nti olw'okuba nti omanye erinnya lyange kyendiba nkuwonya. Kati ekanisa eno mukwano gwange yali nga temanyiddwa kyeba Bayibuli egamba nti eri malayika ow'ekanisa ey'Omufaladiya wandiika nti waati wayogera Mukama oyo omutukuvu ow'amazima alina ebisulumuzo kya Dawudi. Ekisulumizo kya Dawudi kwegamba ge maanyi ga Mukama waffe Yesu Kristo. Kyewalaba ti Kristo Yesu yagamba Petero nti kugwe ndikuwa ebisulumuzo eby'owa kabaka ow'omu ggulu nti buli ky'onaasimulanga kyonna ku nsi kuno naye mu ggulu kinaasimulwanga era buli ky'onaasimulanga ku nsi kuno naye mu ggulu kigenda kusibwanga. Awo tuli mu Matayo essula ya 16 n'olunya 19. Kati Katonda ow'ekisa ekingi buli bwe tugolokoka ne tusembera Katonda omuyinza ow'ebintu byonna nti mu bulamu waffe newankubadde nga ekizikisa kigenda kubeerawo naye Mukama Katonda agenda kutuviirayo atandika okutwakira. Ebiro nga birimu ekizikiza ebiro nga birimu amaziga Katonda anoonya abakazi n'abasajja abeesiga amaaso ge. Kyebalaba ti puroguramu eno eyagolokoka yaka Katonda anoonya go mukwano gwange nga ffe yeekaalu ya Katonda. Kati Katonda ayogera mu bulamu bwo nti wenaabanga ogolokose n'ogamba nnoze sigenda kubivaamu abaka baleka bakaabe. Katonda anoonya omutima ogw'omuntu nga ye mumalirivu n'agamba nze ngenda kuwangula nze ngenda kuyimirira nze sigenda kudda mabega ebigoloka leka bigolokoka ebireekana bikerekane. Naye kyegambo Mukama kyeyogera n'agamba ekitiibwa kigenda kumviirayo n'otandika okubeera nabbi w'obulamu bwo n'ogamba ekyo kyayogerwa kigenda kubeera ku bulamu wange ekyo kyayogera kigenda kubeera ku baana bange ekyo kyayogera kigenda kubeera ku ggwanga lyange. Mukama agamba ati amawanga mangi nnyo agagenda okubanga gatambula nga gajja gy'oli. Ekyabuluganda njagala kubakakasa Katonda nga bw'oli mulamu amawanga mangi nnyo agagenda okubanga gatambula nga gajja eri ekisa kya Katonda ekikolera ebugembe. Kubanga Mukama Katonda amaze okulaba ekanisa eyo temanyiddwa mu bantu tewali muntu atumanyi naye kubanga alabye tetubadde beesiga amaaso ge. Kubanga mukwano gwange abasajja bano abaali mu kanisa eyo nga malayika Mukama Katonda atumiddwa eri ekanisa eyo nti waati wayogera Mukama omutukuvu ow'amazima alina ekisulumuzo ekya Dawudi agulawo so tewali muntu aligalawo agalawo so tewali muntu agulawo nti manyi ebikolwa byo laba
nateeka mu maaso go oluugi olugudwawo omuntu yenna lwatayinza kugalawo. Katonda alina oluugi lwasobola okugula mu maaso go ne watabeera muntu yenna asobola kulugalawo. Ekyo kyama kya Katonda. Era mukwano gwange kyebalaba ti Setaani naye abeera n'enzigi zagula mu maaso g'abaana b'abantu kubanga yajja kubba, yajja kuta, yajja kuzikiriza. Ezo zenzigi ez'omulabe zagula mu maaso gaffe. Naye Mukama Katonda agamba ati enzigi zo zonna zonna ez'okufa, ez'okubba, ez'okuzikiriza ngenda kuzigalawo. Mbateekerewo oluugi nga tewali muntu asobola kulugalawo. Katonda w'ekisa ekingi mukwano gwange wakati mu biwakana, wakati mu bigolokoka tulina omukisa okutegeera ti mu maaso ga Kibumba omuweekendi mwe muli obusobozi obusobola okutuwa ekitiibwa ekyenkalankalira omwana w'omuntu yatasobola kuwakana nakyo. Kyera Mukama agamba ti golokoka yaka ekitiibwa kyo kikubiddeyo. Katonda wabanga amaze okuviirayo n'agamba ti nze nkuviddeyo na buli lugiro nalona Setaani lwali yagula mu bulamu bwo Mukama agenda kulugalawo. Era Katonda wabanga agaddewo tewali agenda kugulawo. Katonda wakugulawo tewali agenda kugalawo. Nolunaku lwa mukwano gwange kyebalaba tulimenta okugolokoka ogamba my heavenly Father, I thank you very much because every door that the devil had opened before me I close it in the mighty name of Jesus. Na uligiro nalwali wakugulwawo nga bagamba wote ogenda okubeera, wote ogenda okuwonawona. Katonda agenda akwata enzigi zonna azigalewo. Era wanamala okugala enzige akugulewo oluugi. Kwegamba mu maaso ga Katonda teweetaaga Katonda akugule enzigi nyingi nnyo. Oluugi olumulooka olwa Katonda lwagudde mu maaso go lukumala. Kubanga yagala mu kigambo ki nti ngenda kugulawo oluugi. Ngudde oluugi mu maaso go omuntu yenna lwatayinza kugalawo. Oluugi lwa Katonda lwaba amaze okugulawo mu maaso go lugenda kuba permanent n'abaana bagenda kutambulira omwo. N'abaana bawana bagenda kutambula omwo. Tewali muntu yenna agenda kulugalawo. Kyeba bagenda banyinaze Katonda nga wali mulamu kyeba nebaza Katonda eyanzigulewo oluugi olunene olw'okuweereza. Luno oluugi lunene b'Oluganda si buli muntu yenna mukwano gwange intasobola okuwa n'omukisa guno ogw'okuweereza. Nze mbeera amaaso go yali waggulu nnyo ne ngamba Kibumba Mwikendi nkwebaza wandigulewo oluugi olw'okuweereza abaana b'abantu. Era Katonda omuyinza ow'ebintu byonna okuyita mu lugi n'olugudwa amaaso gange olw'okuweereza Katonda agenda kugulawo olugi lw'okukkiriza. Ng'ekigambo kya Katonda nga kigenda amaaso nga kibuulirwa omutima gwo ogenda kubanga muggulwe ng'otwala ekigambo n'ogamba naye Mukama ekigambo kitwala. Buli lugiro nalona oba balugulawo ne bagamba ngenda kulemererwa, ngenda kuwonawona. Enzigizo zonna zonna nzigalawo mu linnya lya Mukama. Kubanga goyinza kubanga tomanyi naye nga waliwo olugi olwagula mu maaso go. Naye Mukama Katonda ayogera n'ekkanisa eno nti ekkanisa yo nkulabye tomanyiddwa. Abasajja Efodiya bali nga tebamanyiddwa nga naffe mukwano gwange tewali muntu asobola kusaachinga newankubadde ng'ogenda ku Google n'osaachinga ekkanisa tosobola na kugiraba. We have no influence in the country, but God says no, you are faithful to me and I'm going to use you in order to bring my glory to everybody in the world. Bible gamba Mukama n'alaba n'agamba tene y'ekkanisa era bagenda kubanga bafuna obubaka okuva gyendi. Awolugana mukwano gwange wuli mu mbeera yena gy'olimu kubanga ffe abantu tubeera n'ebirawo bingi nnyo. Naye mukwano gwange newankubadde ng'olina amaanyi matono, newankubadde ng'olina okukkiriza kutono, Katonda ow'ekisa ekingi agenda kubanga akozesa okukkiriza okwo okutono kw'olina ofuuke omusajja ow'amaanyi, ofuuke omukazi w'amaanyi. Kubanga kyeba ayogera mu kigambo kino n'agamba tulaba ng'abo ab'ekkuŋŋaaniro erya Setaani abeeyita Abayudaaya so si bo naye balimba, laba ndibaleeta okujja okusinza mu maaso g'ebigere ebyo era ndibamanyisa nga nakwagala. Ekitegeeza nti waliwo abantu bangi nnyo Katonda bali kukuŋŋaanya abagenda okujja kusinza wamu naffe. N'agamba no, ekiseera kye mbadde nga ndi mu kanisa mbadde wakati mu bulimba kati guno gwe mulembe gwange ndina okunoonya we nasinza Katonda amazima n'omwoyo. Mukama alaba amakuŋŋaaniro agasinga obungi nti ekkuŋŋaaniro lya Setaani omuli obulimba omuli kwegamba ng'abantu balekedde okwogera ku kigambo kya Katonda nga balaba bitiibwa by'ensi eno. Abooluganda njagala kwabulira ebitiibwa tubyetaaga, world success tubyetaaga. Naye every world success it doesn't signify that they have God. Abantu bayinza okubeera n'ebitiibwa byolaba ebyo naye nga Mukama alaba tino ekitiibwa kyange awo tekiriiwo. Kati ekkanisa eno mukwano gwange
eyali mu mulembe ogwo mukwano gwange Katonda yagironda yali nga temanyiddwa nga tewali muntu mukwano gwange asobola okugitegeera naye Mukama Katonda yali alaba ekkanisa n'agamba no ekitiibwa kyange leka kibeere ku kanisa eno kati naye ogana wanyinaze Katonda nga wa mulamu eyakola eggulu n'ensi toolwawo mukwano gwange bino byebiro by'olimete okugolokoka obeere n'enkolagana ey'ekimemente mu maaso go yali waggulu ennyo kubanga Mukama ye mwesigwa si mwana muto okulimba olw'okuba si mwana muto okulimba kubanga Bayibuli egamba nti kubanga weekuuma ekigambo n'ogumiikiriza kubanga weekuuma ekigambo eky'okugumiikiriza kwange era nange ndikukuuma obutayingira mu kiseera eky'okukemebwa ekigenda okujja ku nsi zino zonna okukema abo abatula ku nsi nzija mangu nyweza kyolina omuntu yena aleme okutwala enguleyo awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange so talifuluma nate weeru nange ndiwandika ku ye erinnya lyange n'erinnya ery'ekibuga kya Katonda wange Yerusalemu ekijja ekikekiwa mu ggulu eri Katonda wange n'erinnya lyange erijja alina okutu abuli omwoyo kyagambe kanisa kati n'ebiro mukwano gwange ekitegeeza nti waliwo ebiro Katonda byagamba nti kubanga weekuuma n'obeera mugumiikiriza n'ogumira buli mbeera yonna erinnya lyange n'olitegeera ngenda kukuwonya na buli kukema kona kugenda maaso I'm going to save you kubanga Katonda wagamba nti weekuuma erinnya lyange abasajja bano bali mu kibuga kino abafodiya baali nga kwegamba tebamanyiddwa naye nga balina ekigambo kya Katonda nga basinza Katonda nga batambula ni Katonda ebyagoloka okunyigiza kwaliwo kungi nnyo naye abasajja tebabba Katonda Mukama n'agamba nti kubanga mwekuuma ne mubeera bagumiikiriza abooluganda okugumiikiriza kiraba ky'omwoyo tulina okubeera abakazi n'abasajja bagumiikiriza kubanga bwe tunaagumiikiriza ne tugonda ebigenda amaaso bigenda kubeera bingi nnyo eggwanga ne mukwano gwange olaba ebigenda amaaso Mukama abooluganda twetaaga tujja eri maaso go yali waggulu ennyo tubeere abakazi n'abasajja bagumiikiriza tugambe tufe ekanisa ey'omulembe gino Mukama gyeyogerako ti ndizimba ekanisa yange n'amaanyi ag'emagombe tegagenda kugiyinza era yoge n'agamba ti nkomawo okutwala ekanisa okutalibaani wakwata olufunyiro n'olwensi mukwano gwange abasajja bano abali Evoldiya baali basajja kanisa eno yali ng'ovu maaso ga Katonda era nga be bantu abafunanga obubaka obwa Mukama waffe Yesu Kristo nga bawulira enjiri esimulula enjiri ewonya nga beekuuma ekigambo kya Katonda ne batagenda mu bintu byonna ebibali tebigase by'omulembe ogwo. That's why my brothers and sisters, which is very important okubanga weekwata ekigambo kya kibumba mu weekend n'otambula nakyo n'ogamba mukwano gwange bino byebiro byange byenkolokoka nti ekizikiza ekikola kiribika ku mawanga naye Mukama Katonda kubanga weekumye ekigambo kyange Mukama agamba nti n'ekitiibwa kyange kigenda kubanga kikuviirayo era abantu bange nnyo abanakirabanga newankubadde nga wakyayiwa newankubadde nga wagaanibwa newankubadde nga tewali kintu kyonna kyonna omuntu kyasobola okufuula ow'amagezi naye n'otegeera ekigambo kya Katonda n'ogamba no nze tewali kintu kyonna kyonna kyengenda okukola naye kyengenda okukola kyekigambo kya kibumba mu weekend buli wotambula n'ekigambo kya Katonda n'olowooza mu kigambo kya Katonda n'osaba ekigambo kya Katonda n'onoonya Katonda nga wakyayinza okulabika asuubiza n'agamba nti buli luggi lwonna lwe baali bagula amaaso go ngenda kulugalawo ekyo twala nga bubaka eri obulamu bwo eri amaka go n'eri abaana b'abaana bo nti buli luggi lwonna olwali lwagulwawo kubanga Setaani yajja kubba yajja kuta yajja kuzikiriza naye omwana wa Katonda kyebalaba ebisulumizo bino ebya Dawudi kikiikirira obuyinza Mukama waffe Yesu Kristo watuwa n'atugamba terambaado obuyinza okuyita mu linnya lyange munaakolanga ebikulu n'ebyamaanyi kati we tuyita mu linnya lya Kristo Yesu omwana wa Katonda mulamu nga kyekigambo kya Katonda tugenda kugala bwezigi zonna zonna ezaali zaggulwawo nawulirwe nolwe baali bagulawo mu maaso go Katonda nga walumala mu kiro ky'olunaku lwa leero oba balugulawo mu mwaka ki oba bakola tya njogera mu lyekitaffe n'omwana Katonda nga wali omwekisa na buli lugero lwonna lwe baali bagula mu maaso go Mukama agenda kulugalawo Katonda agenda kugalawo enzigi z'okulemerwa Katonda agenda kugalawo enzigi z'obuyinike ebya agaleeto agatetegerekako ezo ziba njiga enzigule omalabe zagudde mu maaso go naye Katonda asuubiza mu kigambo kino agamba ati nze
ndi Katonda agalawo ne watabeera agulawo. Ndi Katonda agulawo ne watabeera agalawo. Kati obanga olina ekigambo kya Kibuuma mu weekend ng'omaze okulaba amawulire agafaana bwe gatyo era nga Katonda agamba nti n'abantu bange mbateekerateekera ekibuga Yerusaalemi ekiyonjeddwa, ekitegeeza kino kyekibuga abantu ba Katonda mwe tugenda okubeera nga tweyagalira, nga tugenda nga tusinza Katonda. Abooluganda, ensi eno gye mulaba tuli bagenyi era tewaliko omuntu yenna mukwano gwange eyali awangadde ku nsi kuno ng'okwagala ku Katonda gwe kuli. Naye waliwo ensi empya, eyo Yerusaalemi empya, Yesu Kristo gy'agamba ekibuga ekipya ekyoluganda kigenda kubeera oluganda. Feno ku nsi kuno tuli bagenyi nnyo, naye Katonda agamba mu kigambo kye nti waliwo ekibuga ekipya nga tugenda kubeera kwegamba n'obutuuzi obupya with a new identity. We shall go receive a new citizenship where the glory of the Almighty God will have to control us. Kubanga ekitiibwa kya Mukama Katonda wekirabika, Mukama yebazwe, ekitiibwa kya Mukama wekirabika n'ebyali byagoloka byonna togenda kudda kubiraba. Katonda wagamba ti golokoka yaka, kubanga ekitiibwa kye kituuse. Ekitiibwa kya Katonda kirina obusobozi obugalawo enzigi zonna zonna ze baali bagula maaso go. Ekitiibwa kya Katonda wekirabika, Katonda nga bwali mulamu wagamba ti golokoka yaka, kubanga ekitiibwa kya Mukama Katonda kigenda kujja ne kitangaala, kigenda kukumulisa, kigenda kulungamya na buli kye baali bakola kyonna, kuwakana na bulamu wo, kuwakana na magenda go, kuwakana na makago na buli kyali kyakolwa kyonna. Ekitiibwa kya Mukama Katonda omuyiza ebintu byonna. Katonda w'ekisa kingi okuyita mu kigambo kye waliwo enzigi Mukama zagenda okugalawo nga terugenda kuddayo kugulwawo. Ekyo njogera mu kitabo n'ery'omwana n'ery'omutukuvu nti waliwo enzigi Katonda zagenda okugalawo nga tewali muntu agenda kugulawo. Katonda agenda kukuwa olugi olugule nga tewakyali muntu yenna mukwano gwange asobola kulugalawo. Eyandibadde essalayo mukwano gwange, kino kyekiro Katonda nga bwali mulamu ng'ayogera mu bulamu bwo nti waliwo ekyawandikibwa era buli muntu yenna ne weekwata ku kyawandikibwa kino n'ogamba Mukama waliwo ensonga. Kyebala bati eno malayika ow'ekkanisa eya God's Glorious International ankulembera n'agamba genda oyogera ku kigambo kino. Kubanga Abafodiya we baali ne malayika wa Mukama yajja n'ayogera ne kusaawa n'ekigambo kino ky'obunabbi. Ebbayibuli egamba tekyakoma kwawuka naye ne kusaawa ne kigenda amaaso nga kigenda. Kubanga mazima geetagisa ebintu Katonda byakoze mu bulamu bwaffe. Tulaba nga tulina gye tugenda, waliwo gye tuvudde, wali we tuli, waliwo Mukama gy'atutwala. N'olwali mukwano gwange Katonda agamba ati golokoka otandika okwaka, kubanga amawanga gye beegomba Katonda agenda kubireeta mu bulamu bwo. Ng'oboola omusajja abadde ng'asinza buli kyolaba kyonna nga okyegomba. Kyeba Bayibuli egamba ati musooke munoonye obwakabaka wa Katonda n'obutuukirivu bwe, ebisigadde byonna bigenda kuba nga babyongerwako. Tulimente okugolokoka ng'abasajja bano ab'ekkanisa ey'Efodiya baanoonya obwakabaka wa Katonda, baanoonya obutuukirivu bwe, babiri basajja bagumiikiriza newakubadde nga bafuna omuyaga ne bafuna nga bafuna ebigolokoka. Ekkanisa eno yali so obedient to God. Olwokuba ekkanisa eno yali obedient to God, Mukama n'agamba mmwe olwokuba muli obedient to me ngenda kubakuba mu ebiseera ebyakazigizigi, ebiseera ebyebikemo. Abooluganda buli bwe tugolokoka ne tubeera amaaso ga Mukama Katonda, Katonda agenda nga tukuuma mu biro ebyokukemebwa. Wali ebikemo bigenda okugolokoka, wali ebigenda okuwamba ensi. Naye Katonda bwe tuba nga tugolokose ne tubeera n'enkolagana ennungi ne Katonda, Katonda agenda kutegula emitego gy'abagerengetanya. Katonda agenda kutukuuma. Waliwo omukisa ogugenda okubeerawo. Buli omuntu bw'agolokoka n'abeera amaaso go yali wagula nnyo, Mukama amuteekerawo ekuwa awatalikuwa. Kubanga abasajja bano baaguma ne beekuuma. Why? Kubanga Katonda buli we twekuuma amaaso go yali wagula nnyo ne tugolokoka ne tubeera amaaso ga Mukama ne tusaba ne twenenya ne tugamba Mukama Katonda jangu okole okwagala ku Mukama, leka ekitwe kye kirabisiwe ne tubeera mu maaso go agali wagula nnyo. Abooluganda, Katonda nga wayogera mu kigambo kye n'agamba laba eno ye malayika wa Mukama eri ekkanisa Efodiya nti wandiika nti waati wayogera Mukama omutukuvu ow'amazima alina ebisulumuzo ekya Dawudi, agulawo so tewali muntu aligalawo, agulawo so tewali muntu agalawo, nti manye ebikolwa byo, nti laba nateeka mu maaso go olugudwawo omuntu yena lwatayinza kugalawo, ng'olina amaanyi matono n'okwata ebigambo kyange so teweegaana linnya lyange.
laba ngabo abomukunganiro erya Setaani abeeyita Abayudaaya si bo naye balimba, laba ndibaleeta okujja kusinza mu maaso g'ebigere ebyo era ndibamanyisa nga nakwagala, kubanga weekuuma ekigambo ekyokugumikiza kwange, era nange ndikukuuma obutakuyingiza mu kiseera ekyokukemebwa ekigenda okujja ku nsi zonna, okukema abo abatula ku nsi. Njija mangu nyweze kyolina omuntu yena aleme okutwala engule yo. Awangula ndimufuula empagi mu yeekaalu ya Katonda wange, so talifuluma nate weeru, nange ndiwandika ku ye erinnya lyange erya Katonda wange n'erinnya ery'ekibuga ekya Katonda wange. Ekitegeeza ti munsi muno wali ebintu bingi mukwano gwange, ekyo kyolina omuntu aleme kukikujjako, omuntu aleme kulimbalimba nti tugendeko wali tugenda kufuna amaanyi amalala. Katonda agamba ti kye kyolina omuntu yena aleme kukikujjako. Olina okubeera omukazi n'omusajja ng'oli mugumiikiriza nti newankubadde nga wenalokoka, newankubadde nga bino byendina ekirabo ky'obulokozi Oluganda, tolime nti kukisula muguluka, tolime nti kukisula weeru, ebigoloka leka bigolokoke, ebirekana leka birekane, naye Katonda ne mwesigwa. Bino byebirabo Oluganda nti Katonda agenda kuŋŋanya abantu okubanga tusinza Katonda amazima n'omwoyo nga tafudde mukwano gwange, kubanga abasajja bano ab'ekkanisa eno baali nga tebamanyiddwa. They had no status, they had little influence, but God showed them that these people are so faithful to me. Because God showed them they are faithful, God promised that no, in times of tribulations, I'm going to help you, I'm going to protect you. Ab'Oluganda Katonda nga wali mulamu eyakola eggulu n'ensi, twetaaga Oluganda okubanga tugolokoka amaaso go yali waggulu ennyo, tutegeere Katonda nga wakisaanyo. Katonda akuuma abantu be, Katonda ayamba abantu be, era tewali muntu yena mukwano gwange Katonda gwe yali ayise n'atateekako bukuumi. N'onakola muganda wange Katonda nga wali mulamu, eno ye God's Gospel International, ekkanisa yo ey'omulembe guno. Mukama gy'agamba ati abantu baliva amawanga ababadde bali mu makuŋŋaaniro, naye nga mukwano gwange abantu bali mu birala, abantu bali mu bitiibwa bya nsi eno, abantu banoonya bitiibwa, abantu banoonya world success gye banoonya, naye Mukama Katonda anoonya omutima. God is looking for a faithful heart. Katonda anoonya omutima omwesigwa ogumusinza amazima n'omwoyo. Ekkanisa eyo mukwano gwange etamanyiddwa ebanga abantu bagamba naye ani agenda kugiyamba. Mukwano gwange abaana b'abantu leka boogere, naye Katonda omuyiza ebitu yonna yalina ebisulumuzo ebisobola okugulirawo ne watabeera muntu akugalirawo. Era kyebala ati muganda manyinaze kula ekisa kya Katonda kiri waggulu ennyo, Mukama agenda kutekerawo ekuwa atali kuwo. Mukama agenda kugalawo enzigi zonna ezaali zaagalwa mu maaso go nga bagamba togenda kuwotola, togenda kuyitawo. Ebyo baayogera naye amawulire amalungi Katonda agenda kugulawo oluugi, tewali muntu yena agenda kulugalawo. Ekyo Mukama asuubiriza n'agamba genda ogamba abantu bange nti ngenda kubagulawo oluugi, tewali muntu agenda kulugalawo. Edogo tegenda kulusobola, emisaba gisobola kukoza, ebitaga tegenda kusobola, tewali maanyi gona agagenda okuyinza oluugi lwe Mukama lagudde maaso go. Kati kitwale ng'asonga kulonya mukwano gwange, era wogoloka n'ogamba no, nze ngolokose, I will never give up, not until I see all my doors are being opened. Sigenda kulekera okutuusa ng'oluugi lwange oba enzigi zange ziguddwawo. Mukama asobola okugula oluugi olumuloka naye mugenda kuvamu enzigi nyingi nnyo. Omuntu kukyava okunungamya nti Katonda akugula oluugi lumuloka naye mu maaso go ogenda kulaba enzigi nyingi nnyo, kubanga negye waali walemerwa ogenda kutuuka nga luguddwawo, negye waali wasuubira ng'ebyo tebitambula ogenda kutuuka buli g'onaagenda ga yonna Katonda agenda kugula oluugi lumuloka naye enzigi z'ogenda okola amaaso go zigenda kubeera nyingi nnyo, kubanga Mukama Katonda si mwana muto kulimba. N'olunaku lwe baganda banyinaze Katonda nga wali mulamu, eno ye programu yo Never Give Up, Rise Shine. Ebitebivaamu waliwo Katonda kyagenda okola mu bulamu bwo, waliwo Katonda kyagenda okupangira. Ebigoloka leka bigolokoke, naye Katonda omuyinza ebintu n'agamba rise and shine, kubanga bwe tugolokoka nti ekizikiza ng'ogumiikiriza nti mbadde ndaba ekizikiza, Katonda ayinza byonna agenda okuleeta ekitiibwa mu bulamu bwo, na buli kizikiza kyonna ekibadde mu bulamu bwo Katonda ndaba nga kijjawo. Oba ekizikiza kibadde mu makaago,
oba ekizikiza kibadde mu byanfuna oba ekizikiza kibadde mu ggwanga Katonda agenda kukijjawo mukwano gwange kubanga buli tugolokoka ekitiibwa kya Mukama Katonda kigenda kubanga kitwakira Katonda agenda kubanga twakira kyebagamba nti wagumiikiriza n'olaba ekizikiza notakitya abantu bange nnyo abatasobola kutambula mu kizikiza nga bakitidde naye Mukama agamba wagumiikiriza ebyo byonna ne bibeerawo kubanga omanye erinnya lyange n'ekyo ekizikiza ngenda kukijjawo kubanga omanye erinnya lyange naye bakugamba togenda kuyingira ogenda kuyingirawo kubanga omanye erinnya lyange kyeba Bayibuli egamba nti kubanga otaddeko okwagalako kyendiba nkuwonya ndikugulumiza ndikukusa obulamu kubanga omanye erinnya lyange abooluganda kyetwetaaga tutegeera erinnya lya Mukama kubanga tunategeera erinnya Katonda muyinza ebintu byonna si mwana muto okulimba kubanga wotegeera erinnya lya Katonda ekitegeeza nti kyeba Dawudi yagamba nti ebirungi n'ekisa tebiremenga ogenda nange ennaku zonna ez'obulamu wange Dawudi yategeera ekyama nti ebirungi n'ekisa tebiremenga kugenda nange ennaku zonna ez'obulamu wange era nange naatulanga mu nnyumba ya Mukama ennaku nyingi nnyo eno Zabbuli 23:6 ekitegeeza nti Katonda muyinza ebintu byonna wuli bwe tumusemberera ne tubeera mu yeekaalu amawulire ge agaleeta mu yeekaalu era kyebala tumugane mwanyinaze olina okubeera omukazi n'omusajja oyagala yeekaalu kubanga oli wabeera mu yeekaalu Katonda agenda kuleeta malayika we mu yeekaalu atandika okwogera n'abantu okuyita mu ffe tubeeranga ekibya bamalayika gy'emyoyo egireeta obubaka okuva eri Katonda nekusaawe nabooluganda amawulire amalungi malayika bakyaleeta obubaka omwoyo Mukama akyaleeta obubaka era mukwano gwange guno gwe mulembe gwaffe Katonda nga bwali mulamu obubaka nga bukyagenda amaaso ekigambo nga kikyawulirwa tofaayo mukwano gwange bwandibanga tomanyiddwa kwegamba tewali muntu akutegeera oyinza kubanga mu kanisa gy'osabira ekanisa tewali agitegeera baganda banyinaze lema kunyoma ekanisa gy'osabira mu Luganda ekanisa eno yali enyomewa yali egaaniddwa but this church was obedient to God kubanga okugonda kusinga sadaaka Katonda ayogera mu Nabbi Samwiri omusajja Sawulo yagenda n'akola ebitategerekeka n'ayagala okuwa eddoboozi ly'abaana b'abantu okusinga eddoboozi lya Katonda Mukama n'amugoba okubeera kabaka wa Isirayiri oyo Sawulo Nabbi Samwiri n'amugamba tomanyi nti okugonda kusinga sadaaka lwaki ogondera eddoboozi ly'abaana b'abantu bwogenda mu Samwiri ekisooka essula 15 okutandika olwa 20 wookira wansi tulaba nga omusajja Sawulo kabaka mulamba yayagala okugonda eddoboozi ly'abantu okusinga eddoboozi lya Katonda Mukama n'amugoba ekitegeeza nti buli tubeera abagonvu Katonda nga wuli bwe tubeera so obedient to us to God nga tuli bagonvu mu maaso ga Katonda agenda kutugulawo enzigi Katonda agenda ekyaleeta enzigi zino okugulwawo eri ekanisa eno yali so obedient to God kati naye muganda mwanyinaze Katonda nga wali mulamu wonaabeera omukazi n'omusajja omugonvu maaso go yali bwagula nnyo tewali lugiro nalona olugenda okugala maaso go tewali wogenda kutuuka olugireme kugulwawo kubanga oli mugonvu maaso go yali bwagula nnyo kyebala tumuganda mwanyinaze Katonda nga wali mulamu twetaaga abakazi n'abasajja okugonda eddoboozi lya Mukama wetugonda eddoboozi lya Mukama Katonda n'obubaka bugenda kubanga bukulukuta n'ekitwa kya Mukama kigenda kakirabisibwa nti wandibanga wabaddewo ekizikiza naye bwonaagolokoka n'ogenda eddoboozi lya Mukama ti golokoka otandika okwaka golokoka otandika okunoonya Katonda golokoka otandika okusinza Katonda omulamu nga totunula ku bigaga bw'ensi eno nga totunula ku saidi ya kanisa naye golokoka ni Mukama Katonda yense oba omulembe guno Mukama ekitiibwa kye kigenda kulabika ku nze amanyi bagenda kulabisa ku nze era buli gye naagendaga yona tewagenda kubeera lugi lwonna olugenda okugala mu maaso gange kubanga Mukama nziguliddewo why buli wetugolokoka tubeera n'ebigambo byetwogera ebigambo byeyogera mukwano gwange Katonda byayimamu n'agamba woti oyogedde oyagala enzigi ziggulwewo tewali kulugenda okugalwawo naye ngenda kuteekerawo olugi lumulokka weweetaaga amaaso ga Mukama Katonda kyeva olaba obulokozi bwa Katonda tewajja n'abantu bangi nnyo teweetaaga enzigi bbiri mu maaso g'okuva eri Katonda weetaaga olugi lumulokka era Katonda nga naakuyamba tekyetaagisa ojje n'abantu bangi nnyo omuntu omu yekka yo Katonda gwatadde maaso go oyo agenda akumala n'olunako lwe baganda banyinaze Katonda nga wali mulamu eyakola eggulu n'ensi eno ye puroguramu yo never give up golokoka yaka Katonda kyeba tugambye nti naabonabona kyewala temuganda mwanyinaze mbadde nkukoowola mukwano gwe yonna gy'oli oje osabireko wamu naffe newankubadde nga tubadde tetumanyiddwa
abantu nga tebategeera ekyo kyali ku basajja bano abali Florida nga tewali asobola kubategeera naye Mukama n'ategeera ti ekkanisa eno ngenda kukuŋŋaanya abantu ababadde nga balimbibwa n'owakabaka wa Setaani abadde nga bayita Bayudaaya naye nga balimba nti ngenda kubakuŋŋaanya bonna mbaleete mu maaso go obaliise emmere y'omwoyo emmere genda okubayamba ekigambo kigenda okubasimula n'ekitiibwa kyange kigenda kulabika ku bantu abo mu linnya erya Yesu Kristo omwana katumulamu n'olw'ensonga eyo eno ye Golden Miss International ekkanisa yo y'omulembe guno Mukama gy'aleese okubanga twogera ku wakabaka Katonda kubanga tuwadde ebisulumizo eby'owakabaka ow'omuggulu nti tusobola okugulawo era atali n'oluggi olugule olwo omwana omuto tasobola kugala tewali manya gasobola kuligulawo ekigambo kino mukwano gwange nentaaga nkikulekere ebeere prayer request yo ogambe Mukama Katonda oluggi lwotadde maaso gange tewali agenda kulugalawo enzigi zonna zonna ez'okulemererwa ez'okufa ez'okweraliikira ezo zigaddwawo mulingira Mukama waffe Omunazaalesi n'olunaku olwali abooluganda Katonda nga walumulamu amaze okwogera mu bulamu bwo nti buli kyali kyakwata kyonna buli ekibadde kiwakana kyonna ezo zibadde enzigi za Setaani eyajja okubba eyajja okuuta eyajja okuzikiza nga yagulayo enzigi ezo naye waliwo amawulire amalungi ti enzigi za Setaani zonna ku lw'ekisa kya Katonda mu ssaawa y'ekiro zigaddwawo mu linnya lya Yesu kitwale nga nsonga nkulu obeere n'okukkiriza ojje osabeko wamu naffe oyinza okuba nga obadde ng'obula ekigambo kya Katonda oyagala kutula Kristo Yesu okubeera omulokozi w'obulamu ddamu ebigambo bino gamba ayi Mukama mpulira ekigambo kyo era ngonze maaso go Mukama sonyiwa ebibi byange byonna byemanyi n'ebyentamanyi byenakola n'ebyebankolera naye olwaleero nga wempulidde ekigambo kyo nzikiriza n'omutima gwange era njatula n'akamwe ndokose ayi Mukama sangula erinnya lyange mu kitabo ekyokufa oliwandike mu kitabo eky'obulamu butagwabo ne ku lunaku lw'enkomerero erinnya lyange eryo Kenesi lirabikiranga mu kitabo eky'obulamu butagwabo weebale Mukama okundokola era njatula n'akamwa kange ndokose mukwano gwange omaze kulokoka oyinza okugenda kuwa neiba oba badde mulokole oba ekkanisa enyoomebwa ogambe eti mbadde ku pewo eza TV eya Kyawazinga n'atwala Kristo Yesu okuba omulokozi w'obulamu wange era kyendidi mu nsi y'omwoyo bamalayika bajja kufumbira embaga n'ekitiibwa ky'ekibumba mu weekend kijja kuba nga kibonekera ku iwe muganda wange mwanyinaze n'olw'ebigambo ebyo osobola okuyita ku namba zaffe z'amasimu nga woziraba okuba nga twogerako mu bulamu bwo oba nga tweyongera okugabana ku kigambo kya kibumba mu weekend era kyendidi guno gwe mulembe gwaffe Katonda atuleese okusomesa abantu ekigambo kya Katonda okubuulira enjiri n'ekitiibwa kya kibumba kijja kuwoneka newankubadde ng'eggwanga erimu ekizikiza newankubadde nga abantu bali mu kizikiza n'ekitiibwa kya kibumba kijja kuba nga kikola kituvirayo era tuleka twewombeeke tusabe essala yaffe esembayo kibumba mu weekend nkwebaza maze okufulumya ebyo by'otayire ku mutima gwange era kyendidi owayogera oli mwesigwa wakoba nti otuma ekigambo kyo oba ekibono kyo kyawonya abantu bo kibumba weekend era otuma omwoyo byatondebwa kyeba ndi musa eggwanga Uganda I bring to you my country Uganda and all the leaders kubanga tuli mu biro ebyokunoonya bakulembeze ate Bayibuli egamba tewali bukulembeze obutaviri Katonda eno yeggwanga lyo newankubadde nga tuli mu biro ebya COVID-19 abantu mu Uganda tebandibadde nga bafa naye abantu bayogera mukulembeze w'eggwanga tetwetaaga okulaba ku mirambo gya coronavirus kitange emirambo bamaze okugiraba n'abantu bafudde ne balabako nti coronavirus gyali era n'okutugumbula abantu ali kutugumbula naye Mukama wansuubiza n'ogamba tekizikiza ekikuute kiribika ku mawanga naye Mukama Katonda wali kuvirayo n'ekitiibwa kigenda kulabika kugwe kyeba mu linnya lya Kitaffe n'ery'Omwana n'ery'Omwoyo ku mukwano gwange Yesu eggwanga Uganda n'omukulembeze n'abantu bonna bakulembeze mbayimusa mbateeka mikonjo Mukama nti newankubadde nga amawanga galimu okukaaba newankubadde nga COVID-19 agenda amaaso Katonda gwempereza nga woli mulamu oli Katonda osukuluma amaanyi ga korona oli Katonda osukuluma amaanyi ga coronavirus Katonda omuyinza ow'ebintu byonna eggwanga Uganda ndiyimusa nditeeka mikono gyo oli Katonda alokola oli Katonda awonya oli Katonda ojjawo ebibi owazuukisanga abafune batambula what is corona what is COVID-19 kyebanyimusa eggwanga nga nditeeka mikono gyo nti abayagala okulaba baalaba naye kati tumugoba mu linnya lya Yesu omwana Katonda tumugobera ddala twetaaga oluggi olugule oluteeke maaso g'eggwanga Uganda oluteeke maaso g'abantu Omukama era kagenda kuba kampegaano Katonda nga walulamu ekisa kyo nga kirabisibwa
tewali muntu yena mukwano gwange agenda kubonaabona. Abalwadde mbayimusa mbateeka mikono gyo, eggwanga ndiyimusa ngiteeka mikono gyo, n'abantu bonna abalokole n'abatali balokole mbayimusa mbateeka mikono gyo. Kibumba weebale kubanga ekyo omaze okukikola okuyita mu linnya erisinga amaanyi na gona erya Mukama waffe Yesu Kristo omwana wa Kibumba waba omulamu era ffenna nga tuyiramu nti amiina. Be blessed and be a blessing in Jesus' mighty name. Yakugamba golokoka yaka ezibadde ensozi zonna zimaze okusanuka. Tunula wetegereze omukanga azikiridde obusale bwe bufuuse omuyonga kawejjungira ase nga yebagadde kuba kerubi. Mukama akuviriddeyo n'ekitiibwa kye kakirabikire kugwe leero. Golokoka yaka Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka. Mukama kuviriddeyo ne bakabaka balabye okumasamasako. Tunulawo magemage akunganyiza bangi gy'oli. Bawala bo ne batabani bo balengere bazze n'ebirabo bingi. Obusukirivu obw'oku nnyanja n'obugagga obw'amawanga bakuleetedde. Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka, Golokoka yaka. Kwatibwa ekisa kingi ezigizo tezigalwe nga w'emisana n'ekiro. Oyingiza obugagga bw'amawanga banaggwanga balizimba enkomera zo bakabaka bali kuweereza. Golokoka yaka, Golokoka yaka, Mukama akuyise. Golokoka yaka, leero akusiimye. Golokoka yaka, akutaddemu ekitiibwa. Golokoka yaka, ogenda omujulire. Golokoka yaka, obadde mwesigwa mu bitono. Golokoka yaka, akukwasa bingi. Golokoka yaka, akutumye mu mawanga. Golokoka yaka, otwala omusana. Golokoka yaka, n'abaana babagambye. Golokoka yaka, nti yali basomesa. Golokoka yaka, emirembe gyabwe ku nsi. Golokoka yaka, agambye ekiriba mingi bambi. Golokoka yaka, ngero kigwe mageranga. Golokoka yaka, lela mukomya. Golokoka yaka, ntegolesebwa kubula. Golokoka yaka, kakuzibula maaso. Golokoka yaka, otubule olabe. Golokoka yaka, wenge mizikulinze. Golokoka yaka, lero fulume weerage. Golokoka yaka, kubanga bino byebirobyo. Golokoka yaka, n'emimwa gyagikozese. Golokoka yaka, kibele emimwa gye. Golokoka yaka, tegikyagayo kukolima. Golokoka yaka, bagigabe omukisa. Golokoka yaka, kigamba abalwadde. Golokoka yaka, kimufuna okuwa
Jiragulo mugaga Jirimusaba koye Jiragule subi Walipo umwana Jirite mirembe Walipo ufa Jirito ulamu Embuto emumba Sifune abana Nabaketali na luimba Afuno luimba Neya sule chiloto Akulule kadali Niloli atasubila Chiganyo kuwawo Wanakwanga wamanye